aliye kakujukiza nti tuli mu kitundu ekyekibuli era nga abatuuze bano balina omulanga ogw'enjawulo bagamba nti amasannyalaze mu kitundu kino gavaako bwe gaddako ate mu kudda gadda n'amaanyi wa voltage kugamba ey'obulabe ennyo era ng'ebintu byabwe bingi byonoonese alina ky'okimanyiiko obanga naawe obeera mu kitundu kino oba mu kitundu kyeyo gy'oli osobola okuweereza obubaka ku 8338 bw'oyita ku ssimu yo ate munnange gwe alina internet osobola okuyita ku Facebook ne Twitter naawe n'oteesa ku nsonga eno kujjukiza nti mini bus tekomawo ne mu baasi woka naye tufulumako n'ebweru eyo abantu ne bateesa ku miramwa egy'enjawulo amasannyalaze gampisiza ddala bubi kubanga ne mu wiiki eyaggwa ganzikira omwana mpazi mukulu myaka 4 gokyebintu ampangisa twateekawo etteeka tetugasibyako olw'obuwanana bw'amasannyalaze bagenda ne gavaako bwe gagenda okudda oluusi oba toli redi nti gagenda kudda mu ddakiika eyo bwe gakomerawo ebintu byo nga tonnabijjako ebyuma byo ogenda okwesanga nga bikoze eki nga byonoonese amasannyalaze kituufu gookya ebintu gajja kakyeka bbiri egavaawo hajatikatutandike naawe neyanziza nyuma embeera kituufu weeri kati nga waliwo insidenti yagwawo emabegakaawo amasannyalaze babeera negavaawo nkuba yatonya nnyo amasannyalaze negavaako omundu gwe gaakomaawo tewali muntu yasigaza kintu fridge zaakuba tvzaakuba myezi ng'ena emabega naye ng'obuzibu meme bweyina teyina customer care ne bwemucomplaininga mutya tebawuliriza embeera yamasannyalaze biki ebiwo byali bitya tubuulya amasannyalaze gakuyisaga ti ebiwo sijja singawo kutya omukyala kyayogedde emabega kaawe emyezi ena bwe gaviirako nze ndi makanika oli makanika wa kompyuta bakasitoma baaziretanga steve zaali zokyeziddwa amasannyalaze naye nga tetulina kye tuyinza zikolera tuba tukanika ne gavaako kwegamba tuba twongerako bwongezi buzibu ku kompyuta ziri kituufu embeera eyo weeri ate teyakatandika mwaka guno emaze ebbanga myaka nga mukaago oba 10 mabega nze nina fridge nina dayale tunamata fridge zifa enkya neggulu bano abasajja balinga abatisekanya ne bamakanika nti bamakanika bakatwalire enkya neggulu tetuva mu bamakanika bamakanika balabika batusimbyemu n'ebizimbe gavumenti efudde tusomesa buyinza bwaffe obuyinza bwange ku bumeme buliriddawa nze mukama waabwe n'ebintu byange bwe bifa nsigala nemulugunyiza eno ku kyalo tukyali ku nsonga sijja genda nyiwala naye kati nga nze ndi musazi wa nviiri kasitoma yinza okujja okumusala enviiri oba akasalako jasikatone bati musaze negabuukako nasigazaekiera oba omusalako neera negabuukako gabukako midi ng'ena olunaku kati nga nze mba nfiirwa omulimu adaa mukyogereko amasannyalaze gakuyisa gati ewuwo amasannyalaze go mu butuufu gatuyisa bubi era ndi n'omukyalo ono kyayogeddeko emyezi ena emabega abantu bafiirwa ebintu tivi ne zifa dvd fridge era nga bumanya ebintu by'omu nnyumba naye nze naali agadde mbuuze uib fengaffe tufuniramuwasimanyi bumemeza nabeeri mbabuuze fengaffe tufuniramuwa biki ebibi ebyayonooneka tivi dvd fridge ebintu bwe bityo ebibeera mu nnyumba awaka naye naali agadde njibuuze fengaffe bakasitoma baabwe tufuniramuwa ng'ebintu byaffe byonoonese kubanga bo ne bwajja nga gaakavaako emirundi 10 omwezi stiiru biru esigala eri waliwali takusala tojja mugamba mbusimba wakati awo mwali mwekubidde ku nduulu mwakubira ku nduulu nti bannanga amasannyalaze ebintu byaffe biweddewo tolina wotandikira simba wakati awo eyoembeera si nnungi umeme eyina toll free line osobola oba essimu ey'obwereere omuntu wabujo kwasobola okuba essimu n'atuusa okwemulugunya essimu eno mwalimu gikubyeko sigumusa ebiri kubanga olulala n'ekibuli baabalagako kubukedde era nga beekalakaasa lw'amasannyalaze era dpc yavaawo nga gamaze kwaka kiraba bo baagala tumale kukubagana baloke bajje ate nga baagala sente zaabwe ekiraba ekyo eyo n'insidenti y'omubende wagiraba batwala transforma z'abantu nebabaddiza enfu okiraba
Bumi njini mwate ntalo mubantu. Kusonge njini njini, wabichini tekiri chibuli woka woka. Botunu njini woka, imabega kawo, abadubo kuna sarodi, beka la kasa nyonyonyonyonyo, iroka karanga polisi kubia na masasi neti ya gazi. Boda keno, saidize chitega, abanduwa chitega palisi, ilieru gazi. Na bobe iwa mungudo, wansonga ya masanyanaze. Kakati esa weno katulide, echivaye wa mkulu Abdul Kamide, ononga ya secretary wa defense wa Bigalo Parish. Obando za baba abeda akola kachiko ka LC. Chibuli, ono mkulu akola kachiko ka LC. Mkulu Abdu katubulide na yeku mbele no chaji manyiko na chichaji ogerako. Nechi zivichotu sanga kumasanya lazi. Biri mubi inji. Wade aba company bako lemiri mwe jawe. Netu funa mwabu zivu. Mwabu zivu wabu soka. Biru zijaza mirundi minji. Uinjo kusango mtu unga. Biru eze ya sente wezi tinagenda complaining. Luachika nunga kojebe kati. Ok, tetumanya kojese zaatia. Wabako zaatia masanya lazi. Na ye, at least. Bafune muko engeri jivatu wamu ne patrozi nezi laune ichiro. Ezitu yamba nga masanyaze kakoze echi. Gavudeko kusawa nga obobudogo. At least paka kusawa nga musambo gwechiro. Na uwa geneba umole kubana bobandu. Nebo uvawa nunugendo kulaba mpira. Taimu joko mela weka. Osanga babuta imba kubanga tekuli security light. Ayagala simu. Ayagala waleti. Nebi dala. Bantu wafu nyobuzi bubunji. Amasanyaze kakoma uonga manji. Negakube. Negono nebitu ya bantu. Lakuwa basinga tebali potinga. Nenga baino kulipotinga at least ne bamanya gajja manji balubu ne watika nolo kubanga complaints zikoma mufwe abantu tezitu kayeri buli omwati ogenda yokola chi o complaining abana alirira abameka amagezi genali bademba at least okutula unamu okutula bambera chi bali kuchi nokusimu za pokozi kwa tobudde amangu ne batu yamba kubana pa abasinga basasula masanyalaze atenda kuzine chizibu nti abantu bade basasula. Be you need doctors, sula masanze singa bali, abali teba cha sasa, neva neva sasa, sula rasi ndeba zifunu. So, nabo batu yami. Nia kadimu looza, tusa zema gezi chii okulaba ntino, embele eno edda monteko. Zena iba dente sabu iti, nti nse ndo ooza nga nse kuruangi, nti chila ikatenda jivako ati iba demu. Aba umeme? Hmm, bajiwa abana na nabo bagezeko. Chenari wa dentesa. Tue yanzi za tue yanzi. Mm. Inze kuruwa ngendooza ya andi. Chevani soso tu ya mbechi huli. Tuonge ya transformer. Avantu wa umeme beku wa sechi ntuchimu. Nti, avantu wa chivu tubba masanyarazi. Zeche sikiriza akon tubba masanyarazi. Amasanyarazi gano visele visinga. Gachankalana nyechiro. Chite geza nti, avantu wa tukomye uku mirimu jafe. Buliomo aliwaka. Overloaded. Then, echivamu transformer was overloaded. Rababuli muntu wabali waka. Emisana, chetia nyoko wapeninga. Neche wapeninga echiro. Batuongele transformer. Boba gamba, ndiwe utuke echiro. Ngatuonge lako. Abata ina mita. Betukola mwesente. Ntituga gava. Songa mtu waba fudeo kumili. Mbaga kudeo muntu wabali waka. Nze, bomanga mbade nkusiko satala misana. Echiro njajite kako. Ya kutuwe kako TV, fridge ya kuwe lako. Chitikiza kwa mbamba. Ndama chango kutegi. Chango kutegi. Kupo kwa transformer. Ajati. Tugende mbamba. Sasa ndia ntesa. Wewe nabi vera ufaini. Nemi seksi zibera. Tuwali mtu wata soko. Nekampo njiso wabatu. Na yesi nga umeme e uliriza. Chukulu nyo. Because ya mwa kwa la business. Yona. Nga tuwa uliriza customer ucha gamba. Mbelo ufaini. Na yenga obuzi ubo nawe buva. Chila habika ndoza manager wa customer care. Over China powers, Maracu is a real young woman in the window walls. So, but you say, Kokung, get here, but you rang up Bamakola Gananaba to never tell you. Jobaba nature to put up a bagaman woman's idea about Yagabar and Songa. Omunewa get a cook with Omula, Tamamu, Omutuanga, Nene. No gain, even now. Like I said, the canon was sent to our Logan. I'm waiting to get a single. I'm so called, or can you get a way? You get a demo. I'm going to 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 get a demo
kibagendera kenyo nafe batulirize ngaba customers songa ziba kozechi tututenje ni kesi wanu bambaze bachino bachiti bachikirize bo bagama nti mukozi waboye mutufu buli nsonga eh hey, abawumewe mwagala bakole batya kugaba batirewo abantu abenjawulo babo official abenjawulo abantu abalambulenga bamanye mbera bwiri mu kitundu chimwagala abafisa abenjawulo batereza mugambi customer care sisimo babeko office ntufu otunzo kola chi okukiranga owe chizimuni muri poachinga nga muno muntu mutufunga so baya mambizu nabana ateka obo office nabajja kubuzabuza kubanga babanjo no buli omwagala chi yale ko office ntufu ngo muntu asobola okutukira nga so ku ya pompe complaini nga checking chizimu kya bakoze chi afunye necho teka mbo office abajje mu field ateka obajja tubuzabuza kujja ku mukuba banji tubuzabuzibwa tumalino omusoda engeye kirode kino gikirabika anti kyali kyasensele gwanga lyonna kirode chi Mwebale kuba batesa balungi nnyo eranga bwo bulumi webuli n'okutegereka mutegerekese bulungi naye nga mukulu zizinga nze ndoza ensonga esinza obukulu wano jenda byenti enku empolisi ganya enkwatagana yawo meme n'abantu bayo makasitoma yawo teri tewali mutabaka era we wavudde obusibu.